Nasangayo diocese Joeta Trenton nafuna mukwano gwe bishop we diocese eyo n'ababuuza ku diocese n'ebyatambuzamu emirimu gye mu diocese eyo okumuyambako ku mirimu gy'essaza. Namutegeeza nti alina ensawo ey'enjawulo eya buli mwaka ng'ayita abakristu n'abalala okukungaanya ssente ez'awamu eziyambako okukola emirimu egy'enjawulo egya diocese era nga zimuyamba nnyo. Bwe yakomayo Kasana Luweero n'atandika ensawo eyo gye yayita Baafu Bishop Annual Appeal Fund. Ate era nga bwe mumanyi bamugyayo n'ajja mu Kampala. Bwe yatuuka mu Kampala mu 2006 n'atandika ensawo eno ya SAF, Ssaabasumba Annual Appeal Fund. Ssaabasumba Annual Appeal Fund tuyitamu kuŋŋaanya ssente ezo eziyambako ku mirimu gy'essaza. Ensawo eno yakola yakuŋŋaanya ssente zayambako emirimu egy'enjawulo ng'okuddaabiriza Cathedral y'e Lubaga n'okuyamba ku administrative block y'empya yaleka aleseewo, ne waliwo n'ekizimbe ekyokuyamba okukunga abantu bafune ku buyambi ku ssente ez'okubayamba. Omwaka oguwedde twasobola okuŋŋaanya nga Archdiocese miliyoni 5 ezasooka okubeera ennyingi kasooka nga saafu ebeerawo zasooka lwatuyita 198 naye omwaka oguwedde twasobola okusonda miliyoni 5 nga tusuubiza nti miliyoni 5 tujja kutondaku ssente ezimu tudduukirire Nkozi parish. Kibuyaga yali asudde ekereziya yaabwe, yali emaze emyaka 9 n'okusoba ng'ezimbiddwa era eri ku ttaka. Baali balindirira tusonda ssente nga bwetuwolwa naye wetutegeeza nti ngwa okutuusa lweyagwa nga tetunawa kuwandiika kusula ssente. Kale nno tugamba tulina okugizaawo ate nga Nkozi kyekimu ku bitundu ebyetaaga okuyambako ku mbeera y'ensimbi zaabwe. Ssente zetunafuna mu saafu tujja kutunako essente ezimu zigende ziyambeko okuzimba kereziya. Era twakikola ne tutwalako miliyoni 3 ezigenda okuddaabiriza Nkozi, okusikuddaabiriza okuzimba mpya kuba eri yaggwawo. Era ndowooza bajja kwetaaga biliyoni 2 kati nazo miliyoni 3 era baatandika kati etuuse ku bagiyita bati slaabu esooka eyawansinginya nga bwagambye. Kakati naye ssente endala etuweerezaako eNamayumba nabo kereziya Namayumba nayo parish eri mu Kampala Diocese, yes parish esembayo genda okwegatta ku Kindamitera Diocese. Eyo nayo yali yeetaaga okuddaabirizibwa, neetaaga ntuwaayo essente miliyoni 10 wandika tuwulira kyetwekitwala eNamayumba. Ssente endala ezasigala bakateyamba abava e Rwanda e Burundi, tubadde n'ab'e Congo naye kati bwe tuwogerera abakongo baweddemu. Tulina abava e Sudaani nabo mwebali. Tubaddewo n'omuzungu nga ye mu British naye ekyennaku yatufaako omwaka guno. Omukama bonna abawumuza emirembe n'abalala. Abantu bano tubafuna tutya? Tubafuna okuva mu bakulu b'amadiini eyo gye babeera, abakulembeze aba buli mutendera na buli muntu yenna ayinza okututuukirira wano n'atubuulira omuntu ali mu bwetaavu. Omuntu ali mu bwetaavu tumulaba tutya? Ayinza okuba nga talina wasula, asula ku luguudo, ali awo ensi yamwerabira, alina abantu be naye nga tebali ready kukola ki? Kubeera naye.
be bantu be tubeera nabo wano. Naye nga buli muntu waddembe okubeera wano. Wano si kkomera ng'era omukulu oyo omukunzi we yagamba. Abantu